تسال الله تبارك وتعالى السبب إنغراني ميرين بي بيدكم الدوام بك محمد صلى الله عليه وسلم نبي وينكم إنهم بالنبي يا جنوب برونغام ندين يا مزما غالي يذه له على دين كله يا جاي يلك yeyoleke butikire esanikire amadini amalala gonna gonna yadde bajikolere nkwe lailatan wan nahara barumwa nga abasiramu tufunya kalunje ne basanyuka nnyo nga abasiramu tuli mu mbeera gye tulimu naddale neri mu Uganda nga buli omwali bwati bwati obusiramu fuse ekyokusekerera basanyuka nnyo era baseka nnyo okulaba nti din Allah gye yatenda nti kuntum khaira umma atefana n'ekifaananyi kye tulimu tuli munako ezikyasinze okunyiza Allahu tabaraka ta'ala. Ennaku ez'abaana Adamu bwe bakala amaaso, ennaku abaana Adamu bwe bakola ekigambo bijaharan olw'obutamanya ne bagamba ittakhadha arrahman walada, Allah omusaasize nannyini nsi eno eyatonda ensi yekka nga teri amuwayambako teri amwegasseeko nti ate yatuuka ebyokutonda n'abivaako n'abeera ng'akola atya ng'azaala buzaazi. Allah tabaraka taala agamba khalaka samawati wal ard yatonde enseno neguru wa ma bainahuma nebiri wakati awo Allah yabitonda binji nnyo ebizito bye yatonda. Allah tukubira ekifaananyi kyeggulu n'agamba khalaka samawati bighairi amadin tarawunaha natonde eggulu eryo eritaliiko mpagi bw'olyetegereza teriimu yadde olwatika bw'owetegereza teryetaaga ngalama teryetaaga finishing Allah yalitindira n'aliteeka waggulu egyo ekyo kikyasinze okubeera ekizibu kukubeera ng'ate alimu okuzaala ekitonde alimu okubeera ng'atonda ekitonde ne bamusaako ekigambo ky'okubeera ng'azaala. Abange mbakutira abasiraamu nambagamba nti ekisookera ddala Allahu tabaraka ta'ala mu bitendo bye ebimuyisa lwaki tumuyita Katonda ismul fa'ilu kitegeeza nti huwa alkhaliku yatonda huwa alfa'ilu ala wazni alfa'ilu yatonda kati byatonze ntubiyita makhulukat byatonze bye bitonde mu creation process tugamba he is a creator who created creatures in what in creation ye process eyo huwa alkhaliku eyatonda yakhuluku yatoa alkhaliku omutonzi yakhuluku eyatonda oba khaliku eyatonda almakhulukati eyatonda ebitonde byonna. Allah tabaraka taala yakhuluku man yasha atonda nga bwayagadde innama amruhu idha arada shay'an bwabeera ayina kyayagadde fayakulu lahu agamba bugambi kun fayakun nabeera ng'akola atya kun fayakunu ba nekibanga bwakyagadde. Twogera ku nabbi Isa alayhi ssalatu wassalaamu buvunaanyizibwa bwa buli musiraamu yenna okuva yalwanirira efamire ya Imran Allah yajogerako n'agamba nti inna allaha astafa adama Allah yasukkulumya Adam okuba nti ye muntu yasooka okutondebwa ku nsi kuno wa Nuhan n'asukkulumya ne Nuhu okubeera nti erasuuli yasookera ddala otumibwa wa Ibrahima n'asukkulumya n'omuddu amanyiddwa nga Ibrahimu kubanga yavaamu Abaisirayiri n'avaamu n'abaraba ba Isimaira teyakomawo Allah wastafa wa ali Imran n'asukkulumya famire ya Imran. Gwe twogerako nabbi Isa tumumanyi n'okumusinza abakristaayo gwe twogerako tumanyi bajjajjaabe kubanga Imran yazaala Maryamu Maryamu n'alyoka azaala Isa teriyo mukristaayo amanyi taata wa Maryamu teriyo mukristaayo amanyi maama wa Maryamu so nga fenakaalo Maryamu gy'azaalibwa tukamanyi wulida Maryama Maryamu yabeera ng'azaalibwa mu katundu akamanyiddwa nga Annasira ng'azaalibwa omukyala amanyiddwa nga Hanna bint Fakuth ye mukyala yazaala Maryamu teriyo ddiini ndala ekimanyi okuleka fe abasiraamu. Maryamu Allah tabaraka taala amuwa maama we amanyiddwa nga Hanna eyali omukyala ayonja omuzikiti gwa Masjidil Aqsa ye yali aguyonja n'asaba edduwa eri Allah mu surat Imran tandika ku aya 3:2 okkirire wansi paka kwana mu 7 awaliwo ekyafaayo kya Maryamu n'ekyenjagaddemu maama we asaba edduwa nagati ya rabbi nkusaba ompe omwana kubanga yali akuze mu myaka Allah n'abeera nga yamuwa omwana we yali
yali amuwadde olubuto yasaba edduwa n'agamba nti ya rabbi inni nze gwolaba uidhuka mbeera nga nkukingiriza nsaba okingiriza omwana wange gwe nnina fi batuni oyali mu lubuto lwange omukingize sheitaanu rajim imagine maryam bamusabira edduwa ng'akyalina mu lubuto Mariamu oyo Allah mutenda n'agamba nti kasooke tulete Mariamu azaalibwa atya Mariamu wazaalibwa mama we Hanna yali ayagala azaali mwana mulenzi ni Allah n'amuwa omwana omuwala n'agamba nti ayi Allah gomanyi ekyo nze kyenzadde naye nkusaba Mungu okintaasize iye n'ezzadde lye erimuvaamu oba tasa shetaani rajim kyenjagaddemu Mariamu bwatyo Allah mutunyumiza n'agamba atya n'agamba inna Allah astafaki Allah tabaraka taala yasukkulumya Maryama namusukkulumya ala nisa'il alamin kubakyala bonna ab'ensi yamusukkulumya kubanga yazaalibwa ng'azaaliddwa lwa dduwayani ya maama we teyakomaawo n'afuna n'edduwa ng'ali mu lubuto teyakomaawo bw'atandika okkulaakulamu taata we Imurani n'afa n'atandika olabirirwa omukulu amanyiddwa nga nabbi Zakariya n'atandika okubeera nga yamulabirira Nabi Zakariya bw'atandika olabirira omuwala amanyiddwa nga Maryam n'abeera ng'amuteeka mu ki mu muzikiti gye yawangaliranga olwamalanga okulongoosa omuzikiti ne yeekweka mu muzikiti teyeepenaako teyatambulanga buno obuwala obwerenga obutambula ne bugenda mu sitenseni ne kundisho Maryam yali mukyala mwana wattu nga mutuufu y'ensonga lwaki Allah atugamba mu Quran n'agamba nti baamutemerera buhtanan azima olutemerero olw'amaanyi bwe baagamba nti afunye mwana ngayenze niye nga Maryam yali mukyala mwetowaze yali mukyala mulungi teyali mutambuze Maryam gwe nkugamba gwe tujja tutegeere gwono gwe twogerako nabbi Isa azaalibwa atya mu kutuba yaffe esooka naye Maryam Allah damu n'amutugamba mu surati Maryam yamuwa n'essuula namba ya 19 ye mukyala yekka yatuumibwa essuula Allah n'atugamba nti wadhkur fil kitaabi Maryama beera nga wejjukanya ebiva mu kitabo Quran by'oyagala okutegeera ku Maryam beera ng'obijja mu Quran idhin tadhabat min ahliha makanan sharkiya bwe yeyawula ku bantu b'ekitundu kye n'agenda mu kifo ekyesudde fattakhadhat min dunihim hijaban n'abeera nga yateekawo wakati we ejjigi erimwawula ku bantu be bimaana yeekwekanga mu muzikiti n'abeera omwo naye aba ali mu muzikiti Mungu yamuleeteranga emmere Zakariya amubuuza nti ate eno emmere ani agikuleetedde n'agamba nti hatha min indi rabbi kino ky'olaba kiva wa Allah Maryam gwe nkugamba yalya ku mmere y'omujjana Kristante tesobola kubuyira Maryam yafaatya tesobola kubuyira Maryam kyekyamulika ekomaawo nga Yesu amaze okufa n'abula teddamu kubuyira Maryam naye nga tukikakasa Maryam bwe yafa yafiira ku lusozi bamalayika be bajja ne bamunaaza amazzi ga zamzamu tebaakomaawo ne bamuzinga mu ngoye za bafuta enjeru n'akawoowo ne bamusaalira ne bamuziika nabbi n'akakasa n'aga nti Maryam agenda kubeera omu ku bakyala bange ab'omujjana kuba yagenda mukyala ambeerera nga talina musajja yenna yeekuuma ekyo Allah kyatugamba nti wa Maryam bunata imurana Maryamu muwala wa Imurani allati oyo ahsanta farjaha eyakuuma obwererebwe fanafakhana fihi min ruhina obwererebwe chestiteye netufuuwa muki in the sleeve of her garment netumufuuwamu omwoyo gwaffe n'abeera olubuto lwa Maryamu bwatyo Maryamu abuuza malayika tubisaamu lukwakwayo kubanga statements zino zoogerwa awantu wangi netwagalamuuko tubeeko kye tutuukamu nga tukusimidde omusingi omulungi bantu bali mu kujaganya Christmas Yesu agenda kuzaalibwa omwana wa Katonda mu kutuba ey'okubiri tugenda kitegeera nti Christmas mukolo gw'abasamize b'e Roma nesooka otegeere ngaffe abasiraamu Maryam tumutegeera tutya ne Isa tumumanyi mu ngeri ki nga tugenda maaso biiznillah Allah atugamba nti wadhkuru fil kitaabi Maryama beera ng'ojjukira ebifa ku Maryamu idhin tadhabat min ahliha makanan sharkiya bwe yeyawula n'agenda mu kifo ekyeyawulidde ekyemashariki kyenjagaddemu fa arsalna ilaiha ruhana netumusindikira malayika waffe malayika Jibuliru fatamathala alaiha basharan sawiya namufananiranga omuntu ddala qalat namugamba inni a'udhu birrahman minka nze nkwekingiriza nsaba Allah kumponye inkunta takiya bobera ngoli mutya Allah bera ngomvira namugamba tinze
inze inni rasulullah inni rasul rabbik inze ndi mubako kuvwa mukama katondawo li ahaba laki gulaman zakia nzize nkuwa maulire nti ogenda kuzaala omwana omulenzi omutukufu. Maryamu abuuza kaifa takunu li kulamu nenda kufuna nti omwana walam yamsasini basharu ngomsajja tankuteko walam akubagia ngate siri malaya malaika ne muddamu ansa ziri biri elimu Maryamu neri muchi neri Musurat Imran Allah nabiranga mugamba atya nagamba kala kadhalika echo nobwechito wechigendo okuwa lirabbike okuva mukama katonda huwa alayya hayyin oyo yeko ulichimu musobozi eyo Maryamu egamba Allahu yakhluqu man yasha Allah tondanga bwayagadde nechino chenjagaddemu wala naji Allahu ngenda mufuroyo Isa ayatan linnas ngenda mufura kabonero eliensi akala gobu yinzabwa fe tubula Allah tugamba man masihi Isa talichira lacho nacho na illa rasul mubaka mubaka wallahi taina chali abantu baremererwa okubera nga bategere kya magero tubula ne bible ebagamba abeyo nakati mukyama mu matayo 10 mu line ya 22 mu 2 line ya 2 mwenda wakamati mukyama olwo butamanya byawandikwa ne wankuwadde amanyiga katonda ekyo ku mungu changu Chavatu gaman masihi, talichila la Isa, illa rasul, okureka mubaka ubaka, kadikhalat min kablihi rusul, abaka manjibaitu olubedebedewe, wa umuhu, ne mama we, kana sudika, yali mchala wa mazimate, yali mwenzi. Bamu buzanti ya ukta Haruna, owange gwe mwanyina Haruna, makana abuki imra asawin, taberanga koko chitao mono nefu, wa makana umuki bagia, yadde mama utaberanga komuchi, malaya fa asharat ilaihi, yasunga busonzeri umwana, umwana nakati wangamula, nakati inni Abdullah, zendi mudua Allah, atani alkitaba, Allah mpade chitabu, wajaala ni nabia, Allah namfura na bi waj'alani mubarakan nafuro wa muksa aina ma kunti buli wenna beranga wa aswani bisola nanamiro kuberanga sala wa zakka ne zakka madumtu hayya ebanga linamalanga ndikunsi abange Isa gotogera ku musilamu Allah mulamire swala Allah mulamire kuwa zakka Allah yamuwe kitabo al injil togera ku nabbi wa 22 mwabana teyali mwana wa katonda Allah natugamba dhali ka Isa oyonye Isa bun Maryam mutawannu wa Maryam qaulal haqq chigambo cha mazima alladhi fihi yamtarun mchemu kanamu ma kana lillahi tasawala kuweranga Allah an yatakhadha min waladin azalo mwana subhanahu eyo yayoka na kweyo levu yavao stuganye mama buli chimwachi kola leo tusingana mama anga yepe na tukutu question Tukati iye mkazi omukulu afungiza ate sikati mumpale na yaya uzenga abana tukati au mama wabuka wo situgana tata buli kimo kikola nebe tukusanga tata ngo vuge gali nga kana kano tukama nti gwolabika waya zigenze abange subhanahu au Allah yavao Allah tasobola kudda mu kitendo kya kuzala kubanga okuzala kunyomo fujali tuzala mumbera jetumanyi eswaza Tuina soka na kujako katala. Na terina atulaba tuyoke tuzale. Mungu wa demu ebyo. Allah tabara katala wabu yinza. Echituzazi sansonga nya. Mungu tasowala kuwela angazirina. Echisoke ladala. Tuzala. Oboli yao. Wetunaba tufude tusikirwe. Mungu tagenda kufa. Wali. Alhayulaya mont. Tagenda kufa. Abadan. Abadan. Wakuwela uu. Kullu man alaiha fan wa yabuka wajihi rabbika dhul jalali wal ikram Allah tagenda kufa esonga yokobere tuzala oboli abo tunaba tukadiye bano betuzadde batuwereze mungu tagenda kadiwa takowa takoga takadiwa tanafua nayo omuntu Allah mutenda nagamwa mannu amiruhu nunakisu fil khalqi omuntu wetumukuze nyo tumukendeza muchi mumanyi ebyo Allah tagenda biba Abange tuzalo olwokwaze ekika
tuzaroro kwaze chika nde chika kya basentongo atazadde kumwana techaze ndigena muzale mwale Mungu teyetaga kwala huwa alwahid alyog alahad swamad teyetaga balala mpunzika kutuba yange soka ngamba kubiriza bebitibwa Isa wetu wetu muisemuru kwa kwayo. Nenga tumutegeri ya zari wa miraculously without a father. Echu Allah achikola. Atugamat inna mathala Isa inda Allahi kamathali li Adama. Okutondewa nokuza okutondewa kwa Isa masoga Allah. Kulinga bula wanga Adam. Khalakahum min turab. Allah ya mutonda mutaka. Thumma kala lahum kun fayakun. Obuza abantu rachimu gamat Yesu mwana wa Katonda. Neba gama nje chitugambi santi Yesu mwana wa Katonda kubanga taina tata. Tukubuza te Adam. Adam taina tata. Adam taina mama. Gorowoza kutaka. No mchala. Chechi singo kubere chizi woku jamwe chintu. Tunulila kawa. Aina tata. Ne taina ni. Taina mama. Kuwa kawa Mungu ya mujamulubirizi lwa Adam. Aina tata. Taina mama. Isa naja. Nga aina mama. Taina tata ikolaiza mumusajja ajjamu omukazi mumukazi ajjemu omusajja inze nawe ne tujja nga tuva mutata ne mama abange entegeera zaba naffe kibula Mungu abatenda nagati malahum bihi min ilmi nechebogera kote bakimanyi mbakutira abebitiwa abasilamu Isa si mwana wa Katonda Allah tazala lam yalidi walam yuladi walam yakullahu kufuwan ahadu tubu ila Allahi taubatan nasuha. نعم سبوح قدوس رب الملائكة والروح تشاكل أمبيرانغا تغامانتي مونغو تزالا مونغو تزالا كمانغي تشمتومي ساكتوندا كوبايا توندا تشمتومي سيج ولنا غامانتي سيكانتي يه ومساج يو يوم ولنا كوشن يوم ساج يمبي نيو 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 غلابو يمبي Nsonga chiruachi mubi na mkwatane mkazi wangenga muendako. Gwetu kubabu kubimboko. Sajoyo mubazi munange abajja. Tietu lage kubi abajja. Tiaa. Ye yabumbe nsuweli. Gwetu gamba olikochi. Atuwa mubazi abumba. Abange chimu Isa Katonda. Chetufatu gamba mkumu wadhan. Netu gamba Allahu Akbar. Allah munene. Echigambo Akbar. Techiba mchigambo kabiru. Tujita jamu ukilla abasomako kanahau jamu ukilla kubanga terimu jamu ukathira Allah aliyom tetuina comparative na superlative tujita jamu ukilla chitegezant aliyom tetuina gwetu mukompeya lingako yadokubera nga asinga ekigambo okusinza kiva mu kigambo okusinga nga tusinzi zono kwoli bo tugamba nti Katonda yazala kitofu Najazala omwana nga mulenzi omubwati gwato omusajja weno sekizivu sentomero senkatuka oba mama Hajara najja tuzalira abaana abawala bana abasinze Katonda kwa Katonda yali mwana ozala yo kasukali teri atayagala kuzala ku mwana muwala bo tugamba nti Katonda yazala akana kamu Narongo najatuza wabarongo. Sarongo abasi nga Katonda amanyi. Kwesebo sarongo wachitibwa mchitundu. Ye Katonda azara akana kamwe kati. Ate sarongo akubye obabiri. Chora tugan sarongo. Abawa amanyi. Katonda abasi nga. Ngamba sarongo abasi nga Katonda. Betuga amanti sarongo akoza atya. Katonda azara akana kamu. Embizi nejeza roba na bili mbutanu. Embizebe singa Katonda. Tugamba nedda subhanahu. Au yavau. Hiyo nevo ya jivamu na we. Sitegede. Sinangomu mkazi we mpeta. Buafumbirwa. Kata mkwela na bu boyfriend. Awabavu deo. Atata na bistresi ya boyfriend. Nedda. Buasinga anaka meseji kabawe. Nga kamukazi ya manya manya tuyo namba bili ya jia. Atebu wa janze neyongela chitibwa wa gurumbela nambemu. Ngalinya. Stress is abu boyfriend. Mwatena genze ne musingana. Nasanze mpale yomu wala. Ewa boyfriend. Awa avudemu. Baba tebacha amu kwa nida kuchipsi. Omukazi gwe bawasa umuowe.
Tuwa cha mtu wa ilambiri Rolex na nkoko. Awaba ya vao. Nkoko ajefu mbira na ajerida. Na ajegwera. Abange tugamba tutia. Allahu tabara kataala tazala. Allah chava tugamba. Sura aya. Nenda soma yo. Evi ntubisatu tuve wano. Allah chava tugamba. Echisoke la dala. Nsaba yirimu ye Uganda na dala mukampale kule. Yirimu ye kule. Yirimu kula ntegezaachi. Aya zino zirina makuru gazo. Ate zirina abantu bezitugamba tuberenga tukolako. Allah tugamba nti waradallahu wa innahu lakadhibun. Bagamba nti Katonda azala. Ate nga balimba. Allah inaba tugamba tebali mizikiti. Aa, bali bweru. Allah nabuza malakum kaifa tahkumun. Musinzira kuchogamba nti Katonda azala amulaku astafal banat alal banin kino bachogera nga bagamba nti bamalaika ba bana ba bamalaika ba walaba Katonda Allah ye yaulide babu walamwe muzala balenzi second nga Allah watugamba nti wakala kal yahuda aba yahudi bagamba Huzairu bunullah Huzairu mwana wa Katonda wakalati nasara naba nasara ne bagamba nti almasih ibnullah ne yesu kristo mwana wa Katonda Allah natugamba dhalika kauluhum echo kigambo chawe yudhaifahum chebawanuza mubakafir alakhirin abasoka abakafiri bedda ruvanyuma edda nedda bagamba nti balubale babwe bazala kati Allah chava tugamba nti qul bagambe silamu buli ayi sura nojimanyi Nsaba tuve mukutu beno tugende tubagambe. Wallahi. Huwa Allahu ahad. Tubagambe nti Katonda aliyom. Betugamba bebani. Beba maiko wapati di mwana ne moyo. Bagamba nti Katonda bali basatu mwomu. Obupere soni obusatu mwomu. Tugende tubagambe nti Katonda aliyomu. Siku esiba mizikiti. Tetuko mao. Tubagambe tutia Allahu swamad. Tubagambe nti Katonda ye yesigamirwa ebitonde byonna lam yalid Katonda oyo tazala teriyo isma teriyo abudu teri juma teri maimuna agamba nti Katonda azala Allah inaba tutumako yagamba twayundhira alladhina qalu takhadallahu walada mufulume mizikiti mugende Mugamba abantu nti Katonda tazala kubanga malahum bihi min ilmin neche bogera kote bachimanyi bogenda bibili kale ngogenze ne mu Bible yawe teriyo line yo nanga Yesu bamzala 25 December teriyo Habla line jojo kusanga elimu 25 December esangwa mu Jeremiah 52 verse 31 esura ya Jeremiah 5 mu biline asatu mwemu egamanta worwatuka mu mwako gwa asatu mu musanvu ogwo kusiba ko yeko yakim kabaka wa Yudaya mu mwezo gwe 12 kulunako la 25 Evmerodachi kabaka wa Babylon mu mwako gwo kufuga ko gusogo olubereberye nayi musomu tegwa yeko yakim kabaka wa Yudaya Na mujia mukomera. Imagine. Bibiri kare Bible yetu gamanti kwa 25 December mwaka gwa 37. Bate lako musiveye kwa yakim kabaka wabu Yudaya. Memuve chigambo Christ in mass. Christ chitegeza the anointed one. Mass chitegezo kungana. Bakristo ba kungana. Nebazako yeko yakimu kubwa kabaka. Banafe bali mwaleru ya Yesu azali dua. Azali dua mwana waka tonanga. Una kubate lako musive. Inna lilahi. Wallahi rajon Allah tugai malahum bihi min ilmin nebe bogera ko tebabi bani msajja manyidwanga Constantino mu mwaka gwa 32 mugumu na mazo kulya ntebe yobwani na mazo kulya okufuka kabaka we Roma yasingana we binja bibili ebirwanagana mu mwaka gwa 31 kwanga Constantino azali omusajja manyidwanga Constantius Flavius mukatunda kamanyidwanga Nayiz munse manyidwanga Yugoslavia mwaka gwa 2008 nafuka emperor wa Roma mwaka gwa 310 Constantino nga Constantino bwe atuka mbasa mu kulembeze yasingana we bina ebile ebirwanagana the Jewish Christians abayudaya abakristayo buli we yaleta ngeteka ngabaga mante bya Kaisari ne bya Katonda ngabale kawe bya Kaisari siza ne bagenda ne bya Katonda ngabawa kanyeteka ali
Bulewele tangeteke ya wasamize vee Roma. Bamu waka nyanga kubanga wakiririzanga nyo. Mubaka waka wawela baba sinzanga. Omulika waka manjidu wanga Januata. Bamu bulamo mwezo kumanjidu wango kwa Januari. Mchalawe amanjidu wanga Febratas. Bamu bulamo mwezo kwa Februari. Marcus, Aurelius, Marius. Nebamu bulamo mwezo kwa Machi, Aprilis. Nebamu bulamo mwezo kwa Epo. Mchala wamanjidu wanga Mayusi. Nebamu bulamo mwezo kwa Mei. Julius Caesar. Nebamu tuma Julai. Augustus Caesar, nimamutuma Augusti, the founder of Roman Empire, bamuita Fabius Junius Brutus, nimamubulamo mwezi kwa Junius, ogwafuka Juni, paka kumusajia manyidwanga Gaus Octavius, gubabulamo mwezi kwa Oktoba. Yikalenda joli nila kubalida, ulikumpi kumala kwa mwaka, webali nyo. Olimasana mugero, magokiririzamu, haba kuristari na waba ino mwana, ngabamu itani, sokele wanu. Nasina genda au. Abasamize bero mabai na bakaba kabawe. Ngababa tume myeze la ngababa sinzanga. Konstantino na gamba rachi mubeda ne dini ebiri. Mubeda ne ntegeri emu. Mumu akagwa bisatu mugumu. Mubisatu abiri mugumu. Chevaita de fastiniza ya kanso. Memuave ntegera. Emanyiduanga. Catholicos omwave dini manyidwange yabakatuliki ngakitegeeza ki ngakitegeeza obumu omukago wakati wabasamize be Roma n'abakristayo be Buyudaya universalism ne batandika okuyingiza ebintu byekisamize ebyali mu busamize ne biyingira mu bukristayo sekangaki abakristayo basinzanga Katonda awe ku sabbiti olw'omukaga ng'abasamize basinze njuba gwe bayitanga sani god Mithras sani god Mithras yavamu ekigambo ekimanyiddwa nga Sunday kyobola abakristaayo tesinza ku lunaku lwa Sunday lunaku lwa kusinza njuba basinzanga ne muno omwezi ne batekawo lunaku lwa mbo lumanyiddwa nga Monday ne batekawo lunaku lwa Monday yensonga lwaki Easter is always Easter Sunday oba Easter Monday kubanga ne Easter musambwa gwa mukyala ogumanyiddwa nga Estina bagusinzanga mu 97 CE muchi muchetuita the Northern Ireland Isos bamuita Estina muri Germany Estata muri Ebulania Westra ate muri Zungu ne bamutuma Easter muri Arabu bamuita Astarosi Ashtar ubaibuli ne muita Astaros katondo omukazi Nabi Sulaimani gwe yasinzanga Mungu namunyigira ogwo gwali musambo gwa mukyala gwe bayita Easter wali ya Jesunga teriyo mu Kristayo kyakolanga tekiri mu shiriki tekiriyo mponzi kankugamba nti ha batuula mu mwaka abasamize bali bayine naku bazitadde Saturnalia festival nakuzali mukaga ngabasinza sitani wabwe kukumala ko mwaka okuve nakuzomeza 17 pake nakuzomeza 23 basinzanga sitani mu kibuga Roma ngabetolola Roma ngabali bwerere ngabakutwa omuliro ngawe bakora kiwe bajaganya bwe bayimba bwe banyo mwenge bwe bakora obwenzo obuyitiridde ngabajaganya okumala ko kuluna ku lwabiri mwesatu webayo kyanga ebintu byomumaka bagule ebipya naye battirangako ebintu okwejjako ekisirani ky'omwaka battanga abakozi bawaka battanga abasibe battanga abaddugavu battanga abakozi b'omu nnimiro ne batta n'ekisolo ekisinga obukyafu ekimanyiddwa ng'embizi kwejjako kisirani kya mwaka Neje buli eno mukatuli kyaina kalombolombako buli abiri musatu lwafumba embizi esepiki efumbi embizi kwa abiri musatu yegenda okufumba enkoko kwa abiri mutano hajo joli enkoko wallahi ngoli kulya bigodo bya mbizi byoli singana mu wa Mungu nga webuza nabirira wa ante sepiki je bafumbira mu embizi kwa abiri musatu nabi yagamba tujoze mirundi musambu nge naja taka mama Victoria Isamu Justika sabuni awo nakakuta mulundi gumunga nyo mungu zanga ibigodo bie mbizi bisigalama. Kutumideke Yesu nga chidishi chaba kulistayo. Negweba iseda weba linyo. Negweba asabye sepichi to manjibi chibi yegenda fumba kwa vili musa tuencha. Habange ngamba ancha. Konstantino. Na batu zange na kuzomezi avili mei.
mumwezi gwali gwa kutano mumwaka gwa 325 abasamize baina Saturnalia festival abakristayo bali baina omwezi mulamba gwa kusinza omwana manyidwa nga Donsias mutabani wa Athanasius yazaliwa mwaka 1018 nga bamuzala mu sister manyidwa nga Mira Donsias bali mbensinto olubuto lwe lwa moyo mutukuvu we yazaliwa ne batandika okumusinza kumulembe gwa papa manyidwa nga Ambrose namubatize nyarelia Ambrose neba mutuma Donsias Ambrose echafuka Decembrose omwavamo mwezi gwa Desemba gwetu balo lwalero kati kigambo Xmas chechi batula abantu bali 10 abakristayo bali mukaga abasamize bali bana neba bagalira mu nyumba bagati okuvano nga mutufunide olunako lugatta abasamize be Roma n'abakristayo be Yudaya olunako lwe balufuna bali abantu 10 yensonga lwaki bagiyita Xmas. X is the Roman numero meaning 10. Mass kitegeza round table kwe batula. Xmas means a 10. A 10 men around the table tekitegeza nko kuzaliwa kwa Yesu Kristo olokuwa batula mwaka gwa 325 kwe kufuna 25 ne bagamba tunajijukiranga konti twatula 25 mwaka gwa 325 kwe kufuna 25th December ninga wallahi lunaku lwa basamize abangani agendo biba tegeze byo nga twesibye mizikiti Allah chatugai malahum bihi min ilmi neje bogera ko tebabimanyi qablat kalmatan takhruju min afwanihi kigambo kinene kiva mimwa gyabwe in yakuluna illa kadhiba balimba Christmas tekitegeza okuzaliwa kwa Yesu kitegeza abantu 10 abali batudde ku meeza abasalawo tukanye tuleetwa olunaku lw'abasamize be Roma n'abakristo be Yudaya tufuna olunaku lumu olutugatta olumanyiddwa nga Xmas kyovola bana abakristaayo bennyini nga mpunzika bawakanya Christmas mu bo mulimu Papa Benedicto Joseph Lazingo we 16 yagamba the Christian calendar is based on miscalculation kalenda y'abakristaayo eyimiridde ku ntegeera nfu Jesus was born earlier than he thought abyogera ye Papa Benedicto we 16 Joseph Lazinga mu the Vatican Telegram bwato yabyogera mwe mubala bifu Yesu yazaliwa mu gwa kuna mwe mubala gwa 12 Archbishop Jenkins owe North London yagamba we should say sorry to the world twetaga twetondere ensi for raining them into a false belief twabayingiza mu ntegere nfu Jesus was born in a primitive state Yesu yazaliwa mu ngeri ya kimpowoze where no one can trace his birthday teri yayinza kumanya Yesu yazaliwa Encyclopedia Britannica egamba there is no accurate historian teri yo munnabyafayo mutufu who can know Jesus is birth ayinza kutegera olunaku lwa Yesu yazaliwa mwaka gwa 2025 abasamize be France bekalakasa nga bagamba nti olunaku lwaffe olulungi abakafiri balutuwambako ne balufuula olunaku olukyasinze okuba olubi mwaka omulamba FBI report 2016 yagamba Christmas is the worst day in the year FBI is the worst day in the year lwe lunaku olusinga obubi jajja wafu mkade wafu wano kardinali wa mala ya chazi wa kubukede TV inakuzo mwezi abiri mubiri mwezi gwali gwa Desemba siriera bila mwaka gwa 2018 ya gama ntutuwe chitufo na kurwali lwa basamize na ya batandi sibe kanisa bebala banga chirunji okujukira mazare wa Kristo kuruna kuruno isma ya timbie baluni kuruna kuru wa basamize walai mumakaga juma wali yo Christmas tree yatandikwa Saint Boniface Magwalu bisanvu lusanvu mukumi na musanvu e German umusilamu ali wano alifati hata jimanyi niye series na vida ajimanyi oluyimba lwa Boni M lwayimbi wa 1989 mugumu alumanyi alifati he mulemi walai bana bafe batuma okuba baluni tuzirine waka kwetwesunga ninga Allah agamba atya yagamba nti takadu samawati nakulu norubi lujula nenso kwatika yatika chona Mungu anyiga accident nyingi obubi bungi buli kimu kirinye abantu babonabona lwa lunaku lwebanyiriza ko Mungu nti azala tunzike bigambo byange ngamba kutira bebitibwa tufulume mizikiti tugende tutegeza abakristayo nti olunaku lwa Yesu siri azalibwako katonda tazala
mulimu gwa fa abasiraamu fenna fenna ate nkuba n'omulanga eri abawalimu abawalimu aya tegambanga kokokola darasa muzikiti nedda aye gamba wayunzila alladhina kanu takhadha Allahu walada mufulume mugende mutisa abagamba nti Katonda azaala sikutegeka darasa muzikiti oli kuyita Isma Muzafaru Hasani kubonna tekuliika agamba nti Katonda azaala oliseeyo ba Peter ba Alex obalese ani agendo bagamba ngaffe kuntu mukhaira umma okunija tulinnas tamuruna bil maarufi watanhauna anil munkar mbakutira bebitibwa obuteetaba obutayambako obuteefaananyiriza obuteesunga obuteetaba obutayingira muke bayita Christmas kubanga lunaku lwabasamize buli anaalya Christmas najeesunga nanajeefaananyiriza nanabayambako ajja kuba akoze shiriki Allah tabaraka taala agamba nti yagferu agenda sonyiwa amadhambi amalala limai yashamaduna dhalika kwoyo gwali bayagadde Allah alimusonyiwa ne walan yagfiru an yushrika bihi shay'an tagenda kusonyiwa muntu yamukolako shiriki nkiddamu agenda okwetaba mu Christmas oli ku shiriki that's the word tuchogela tetulumamu lunaku lwabasamize that's the word lunaku lwabasamize inshallah taala kutuba yafawe kwa biidhnillah allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ibrahim innaka hamidul majid wa allahumma naqla fakhru rashidin khususan minhum abubakar wa uthman abubakar wa umar wa uthman wa ali wa an jamil ashabi ومن تبعهم بالإحسان إلى يوم الدين ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أي الله تكسب التاسو بالسنقو وبلم النقزن يا رب Ya Allah tukusaba tutase enjega n'ekigezo kyetulimu nga obusiraamu bwa Uganda ya Allah. Ya Allah bitutuse mu nnaku zino nga ba mufti tulina basatu. Mungu tukusaba tuwe omukulembeze omu omutuufu ya Rabbi. Ya Allah tuswazibwa ng'eddiini ne tukusaba ya Rabbi gwe mutasa tetulinayo mutasa mulala. Tukusaba eddiini yo giwe ekitiibwa na buli atweyimbyemu atulwanya. Ayi Allah musaba omutukwatireko nga wakwata kuba Nimurudi kubanga gwe wamanyi ya Rabbi. Wa sallallahu alayhi wa sallam Muhammadi wa ala alihi wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin.